kale ngawe nabagambye munoenda kwanjogerako nabantu abenjawulo omukulu sipapa mbakoze ekibavudde okulamu nakwasa ebintu bino atoka nga bituusa kwabo abali mbwetaavu bobayeka bwe babikwasa tebali mbwetaavu naye mukulabika agenda kubatubuli avudde okukikira bannamawulire omwami ono muwa respect wa one reason abadde mu kintu kino for a very long time amentalinza abantu bangi nyo ate talina nzikiza kyekyokacyokacyoka kyembadde muli akira kyenzenga mulaa for the time gye tukoze naye mulimu guno ogwamawulire mukulabike yesibo osibyota sibye bulungi era ndowooza ondaba kitambula kitya tutambuza ngombuze mwebale kutambuza omanye ebintu bino ffe batuteeka mu essential tulina okusigala nga tuwa abantu ebigenda mu maaso mwebale kubikola bitambula bitya tutambuza mpolampola emirimu gyaffe emirimu tugikola era tukyagikolera ddala abale kuvayo n'okubira bannamawulire mulanga eri mu bitongole ebyenjawulo yesebo ekirowoozo kino kyavaawa tulina association ya radio and tv presenters association nga ekigendererwa kyayo kyakulaba nti nno naffe abakola mu radios ne tvs tweyamba si lwa covid yekka naye tubadde tulowooza nti nno bannaffe aba uja tubawa respect era tubakkiririzaamu ne batunulidde nnyo abali mu current affair ne community news kyova olaba nti nno abakola abasaka amawulire aga sports bakola ekyabwe ne bakituuma whisper so abakola entertainment staff music bichibichi naffe twalowooza nti nno twetaaga okufuna we twassociating era tulabike nti nno naffe twedduukirira mu mbeera eyo naye tekitegeeza nti twewaggula ku bali naye twalaba nti ebirowoozo byaffe balwawo obbiwa amaaso so ensonga lwaki twalowooza nti tulina okwassociatinga so mu mbeera eyo kino ekya covid bwe kizze kituuziza bannaffe bangi kubanga mu essential services ngeyaffe ya media bagamba nti kozesaako abantu abo beweetaaga kati mu kaseera kano abantu bangi nnyo freelancers baani bonna baabatuuza kati mu mbeera eno balina okunyigirizibwa kwotalabanga kuba covid teyakuba kodi teyatuwa budde kwetegeka so mu mbeera eno tugamba nti nno tulina okulaba nga tusaka ku lwabannaffe tulabe nga naffe tufunayo akantu eri abo abazira kisa nga sipapa bw'akoze so we twajja ekirowoozo ekyo okulaba nga tusakira bannaffe naddala abo abatakola naye mu mbeera eriwo waliwo n'abakola naye nga bakolera mu bugubi banyigirizibwa kyotalabanga basula ku mirimu jjukira tewaliwo mbeera nnungi nnyo kati n'abanga nabo tebali bulungi so yembeera kwe twakijja kati bantu nnyo bembadde simanyi avudde ne badduukirira mu kkoozi eno gye bavaayo n'oraisinga the bo n'okubagwanga mujje nga tetunatuuka ku nsonga sipapa baani abo abavuddeyo okudduukira omulanga gwaffe ngaffe ba radio ne tv presenters baweereko twafuna bannaffe abayimbi omuli King Lion Kayofa mwalimu ba Breakers King Saha twafunamu abantu nga Kojja Chimbowa twafuna omuyimbi Irene Kayemba netufuna tufunye nno bannaffe abatuyambye abawezeeko Spice Diana yatuyamba ne manager we Roger bantu bawezeeko lwakuba off head engeri gyengizeegizeemukko gyentabuseemu olw'essanyu lyenina mu kaseera kano katuke kuli n'essanyu lya mwana mulenzi sipapa avuddeyo okulaba muno naye adduukira omulanga gwavaayo n'okubira eggwanga lyonnanonnana sipapa wamusindikira message wamukubira akasimu oba yakiraba rationally nga olugamba muno yakiraba bulabi out of the blue nakya ku social media oba ku radio ku programu ye ya radio actually mukutandika sipapa entertainment ndi musaali ndi omu ku bantu abakoze ne sipapa for a long time yes. Twatandika sipapa entertainment naye kale mukwano gwange ng'omuntu so kakati mu mbeera eno nalowooza nti nja kutuukirira emikwano era bwe natuukirira ne sipapa yalimu so nansuubiza nti najja kweteekateeka abeeko kyatufunira era leero ankubye ekikwe n'alyoka aleeta obubaka nga bwobulaba so namutuukirira ng'omuntu okay kati tugende ku bubaka bwaleese ndaba fuso zinanga ndozanga mukaaga zenda byo wano ffe ng'abamawulire oba ba radio ne tv presenters atuwadde biki omukulu sipapa ba radio and tv presenters atuwadde tons bbiri ez'omuceere n'atuwa tons bbiri ezakonga tani zibiri za kilo nga mmeka mulimu abantu abatulabe nga bagala okumanya tani nga tomanya ebintu bya tani kwatidde mu tani kati abamanyi ebya tani mutani ko bite matema mu kilo ze kilo 12 wali wanyambi wano ze kilo 12 ez'omuceere kilo 12 eza kawunga natuwa na matoke fuso ya matoke lika matoke kumpi lukaga ya nali okatuwerako n'ente satu amawulire natuwa ya kente satu then natuwerako ne treza maji
Then kuliko ne cabbage zetu joga banne banafa ba boda boda cabbage zi ya 13 ensawa 13 mukaga. Then ne na maji zili tray bisatu wezi tyo. Abike nga tumaliza obaka obusemba eri bana Uganda ne abali mu mulimu guno ogwaffe kwenyini gwe tukola okuba radio ne ba TV presenters abali ewaka bannaffe tetulina njawulo n'abantu balala ekirwadde kino kyajja twekuume tubeere bulungi tukutuukirize ebyo bye batugamba mutusonyiwe nti no wano wajjudde nnyo safe distance eno etukalubyeko naye tulowooza nti no ffenna baatukebedde kebeddeko dda wano nga tujja naye tukole ebyo government byetugamba naye n'okusigala nga tuweereza abantu baffe mu mbeera yonna kubajjukira ffe bwe twasoma bino bye tuweereza baatugamba nti no the show must go on oba mbeera ki oba mbeera ki ffe tulina okusigala nga tukola mu mbeera yonna bw'oba olina okuweereza ng'oli musanyufu ne webenjala ekuluma olina okusigala ng'osanyuka so abaweereza b'oku radio ne tv mukole ekyo kye muteekeddwa okukola tukolere abantu baffe tubajjeko ennaku eyo naye ate era twekuume yesebo kale oyo mukulu abadde Abike era twagala omwebaza olw'okubaamu navuddeyo n'akuba omulanga eri eggwanga lyonna ng'akubira ffe bennyininnyini ba both radio ne tv presenters so gwatraba ne oba oli eyo womanya tuba nga tuli basanyufu kireza naye tusobola kufuna ebyo byolawa engeri gy'obiramu adde kukamera mwita mwana mulenzi Sarah Lawrence naye bino gana matoke mangi gana matoke mukwano waliwo abantu bwe tubadde twagala po abalina okutwala emmere ya bulijjo tusaba nti tubadde tulese emmere ya task force nga yo ne tusalawo n'okusabira abala be tubadde twagala okugabira ku mmere okitegeeraemmere eva wansi papa mukulu si papa afunde kuba boda boda n'afa kuba media n'afa ne kuba phone callers mutu era mumwebaze tumwebazeza nnyo mulina bingi nkyakulaga mama amina chaine mmere nyingi nnene natanze omuceere nnine emboga nina wano ekitibwa nina wano fuso y'emboga zino ziri 36 bags mama kulesi wano ente zino ente tano naye ng'emu yammwe yawano eragire kalakavumenti kati ente zizino mama ziri tano nayebanange si papa ngapozee munange manange za mama ente tano nina tani nyawane zakawunga nina tani tane ez'omuceere wali wansi nina kret bibiri munkaaga marabetisa banange nina amagi kret bibiri munkaaga naye nga mbadde nsaba ekitiibwa nti nazize n'abo bennyininnyini abadde basinga okukaabira sipapa omulanga nga badde basaba ekyokulya era ndi nabo wano bakyamaani baabwe mbadde nsaba nnyo ekitiibwa tutoleke emmere eyo tugikulekere wano naye nga babulukodinge bulungi bagambe nti bino bigenze wano bigenzo bwe tuba nga tubiyanjula tubeere mu naye banange ate nze omukisa gwange kukwata nnyo abagange mukikoze tulese ente ttaano ne loole fuso y'amatooke kankira soke mbulambuseanya ezakawunga zezino wano owulire nerinnya eryasipapa tapapa mama tani nnya walo na wano sipapa ebare minisita gegana amagi gembadde nkugamba ebibiri mukaagazino wano era ddala tokola ki nze kyetugamba mukama akongere emikisa kubanga kino kyokoze enemere egenda kuliisa abantu bangi nnyo nga bwogambye abateesobola webare nnyo webalire ddala n'okubeera n'ekyo ekisa mukama abongere omukisa kino kyamaanyi nnyotubadde tulwanirira nensasula embi mwala eri mu uganda muno si webanamunge uganda yonanamfu naye nga kyona kyekiri
katusabe katunda atuyambe ekibu kuno kya association nino twagitandika mugezaako kulaba katwerwanirira mu mbeera ez'enjawulo ensasula y'emu ku zo tukimanyi bulungi nkino tetusobola kukipushinga kati kubanga embeera eriwo fena tukimanyi nti embeera yakawereeka ensasula yombi tukimanyi naye tubadde tulina okukozesa dialogue tulina okuteeseganya ne bakama baffe okulaba engeri gye tuyinza okuimprovingamuko ku nsasula so kati ekyo kyetuluubirira abayimbi abantu bonna be tukolamu mu showbiz abatatuwadde tebadda ku listi zaffe okuwa teguba musango si mpaka kubanga bw'oli bw'aba akuyamba mu mutima ate abamu oluusi oyinza okwesanga nga tebalina busobozi buyamba nabo balina ebizibu byabwe so tetuyinza kugamba nti nno tuvictimizinga omuntu yenna atatuwadde ayinza okuba n'ensonga ye waliwo abagaba nga bagaba eyo mu bifo eby'enjawulo nga balina be bayambye so tasobola kuyamba buli omu so njagala tukikkirize nti nno abasobodde otuyamba be batuyambye era tubeebaza abatasobodde tetubalina akumpalana kubanga abatuyambye tulungi tugeze abandi kati mubawe push muziki waabwe kati mukulu sipapa alina abayimbi be bangi nnyo abayimbi bambi kinoma abavudde ne bayamba baredio pisire batifupresenta oba oli kumpewo mwogereko afinge plowd naye kubanga muganda wange omuntu okukwata ekikumi kinakikuteka mu ssaawa zino si kyangu abantu balina ssente naye tebagaba abantu bakoo ogwine tututeka